kitalo basatu bafudde. Susan Makula ayogedde ekituufu ku Kubya Levixone ne Desire Luzinda, so nga ate Don Asiya ali mumaziga. Toseetuka, birindirire mu bujjuvu. Kansuubira nti nno muli bulungi yonna gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza. Mujabaleko gyonna gye mutuusako engalo, mbasaasirako nnyo mmwe abayitambizibwa eb'enjawulo, so ng'ate mmwe abatuuse ku buwanguzi mbasanyukirako nnyo nnyini ddala. Mwabakuliza amazaalibwa olunaku olwaleero, mbagaliza amazaalibwa amalungi agesanyu, so ng'ate mmwe abafiiriddwako abantu bammwe. Ssemyo gy'abagenzi Katonda gy'omuze mirembe, agiramuze kisagumye emitima, abaka b'enganda ssakaate n'ab'emikwano. Amanya enzo mumbe gya Aisha Nasolo, buteerevu wano ofunawo updates nga ge mawuya gagenda maaso mu ggwanga lya Uganda. Kyongusaba kiri kyomu subscribe nga teka kaka de liking a video eno n'oluvannyuma tweyongereyo mu maaso. Yes. Naye nga sinagenda maaso kansooke njagalize omukulu SB4 munanga amazaalibwa amalungi agesanyu. Yazaalibwa olunaku olwaleero era nga tumwagaliza birungi byereere mu mwaka gwe guno omupya, ate mukwano gwange ogumwegasseko. Temumbuuza myaka gye, ekituufu kiri nti sigimanyi, wabula nga kyonna kye kiri oba emyaka gye gyonna gye giri tujja kuba ate munange tugimanya bw'anaaba asazeewo okubeera ng'ate agitubuulira. So nga tekusaidi endala, mawulire gannaku nnyo nnyini ddala ag'okubeera nga bambi waliwo abantu basatu we batyo abafiiridde mu kabenje akagudde wali eri ekakira Ginger Road. Tusaba emyoyo gyabwe Katonda gy'omuze mirembe, agiramuze kisagumye emitima, abaka b'enganda ssakaate n'ab'emikwano. Fenna ly'ekkubo, emukwano gwange ekitwawula kubeera ng'ate oli asookayo munne. So ng'ate amawulire agakyagenda mu maaso n'okubeera ng'ate ga trending all over social media ge mawulire ag'omukyala Desire Luzinda ssakaate n'omuyimbi ono Levixone. Ekigambibwa mbu bano olunaku olw'eggulo Desire Luzinda yayanjudde omukulu ono Levixone mu maka g'abazadde be wali eri e Matugga. Era nga we kyogerera egegana mawulire agagenda mu maaso n'okubeera ng'ate gatambula. Abamu bagawakanya, abalala bagamba nti bituufu, wabula ng'ate ye Susan Makula avuddeyo oluvannyuma lwa blog omu okuvaayo n'apostinga ebifaananyi bye ne Pastor Bugingo, ng'era agamba nti bye ebimu ku bifaananyi munange ebyabadde ate mu kwanjula kwa Levixone. Wabula ye Susan Makula avuddeyo n'abaaka ate byawandiika ku kifaananyi kino nga naye wolengera screenshot eyo, ng'agamba nti wabula abantu musale ebigambo. Kati awo kye tutaategedde kiri kimu, oba yabadde awakanya kwanjula kwa Levixone ne Desire Luzinda nti tebyabaddeyo, oba ng'awakanya bifaananyi nti byabadde si byebyo. Wabula nga kyonna kye kiri, amazima go mu butuufu gajja kuba ate mukwano gwange gavaayo katukiweemu buwigudde. Naye nga kyonna kye kiri munaye, tuyozaayoza abakulu bano Desire Luzinda ssakaate ne Levixone, yadde nga bangi nnyo bavuddeyo ne bwino ow'enjawulo ne boogera bino na biri, naye nga munnange bwe kityo ate bwe kigenda mu maaso n'okubeera ng'ate kitambula. Bagamba nti Katonda kye yagera kyo kiba kijja kuba obaddi obaddi. Congratulations eri Levixone ssakaate ne Desire Luzinda. So ng'ate amawulire gengenda okubeera ng'ate nsembyayo egega mwana muwala ono Don Asiya TikToker. Eyo nabadde nga avaayo nga yeewananga watolosa baana bawala e Saudi era munnange n'abayamba mu ngeri ezitali zimu oba endala. Wabula nga wekyogerera amawulire agava side eyo gagamba nti omukyala ono agenda kubeera ng'ate aggalirwa oba abeere ng'ate addizibwa e Uganda ku butaka. Era bangi nnyo bagamba nti beesunze okubeera ng'ate bamulindirira wali ku kisaawe Entebbe. Ngenda kuba nkulekerako akasambyako ogende maaso n'okubeera ng'ate weewulirirako ebisingakawo. Then n'amawulire amalala ge ga Pastor Jengo ssakaate ne Sheikh Umaru. Sheikh Umaru naye avuddeyo mu nsasa gegenda maaso ewa Pastor Jengo okubeera nga bangi nnyo bakaayanira ate ebintu by'omugenzi Pastor Yiga. Bw'atyo Sheikh Gumalu naye bw'ati avuddeyo n'agamba nti omukulu ono Pastor Jengo kinajjukirwa nti Pastor Jengo ye mutabani w'omugenzi Pastor Yiga. So Sheikh Umaru agamba nti Pastor Jengo naye yali agezezaako okubeera ng'ate akola ki, amufera mu ngeri ezitali zimu oba endala. Butereevu ngenda kuba nkulekerako obutambi obwoge ne maaso n'okubeera ng'ate obwekanya. Kyongusaba kiri kimu, likinga video eno w'oba ojagadde, comment yo giteereko ate wansi mu comment section. Subscribing nga mukwano gwange gwatanaba, teka kakadde osobola okubeera ng'ate to missing out updates. Nenga goodbye for now, tosetuka komawisa weno n'amawulire amalala mangi nnyo nnyini ddala. Wetwogerera Don Asiya bamukutte ali ku deportation, ensonga ezimukwasizza za kutolosa baana. Essaawa yonna mwandiraba Don Asiya ng'ali ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Video zonna ngenda kuzikuleetera mu bujjuvu kuba kaakati zindi mu ttaano. Ensonga etuleese olwaleero ku mukutu guno omupya si ndala, z'ensonga ezigenda maaso mu ggwanga. Nabagamba ndi musajja wa njawulo mu nsi wano we ntudde
ndi wa amanyi kati ngabe mulaba ensonga zonna zijulidde seeka umalumbuze si nsonga ndala ezikwatagana ne bintu by'omugenzi eyali mukwano gwange Pastor Iga. Kituufu nali mukwano gw'omugenzi Pastor Iga era ebizze bimbuuzibwa byonna banjagala bannange tubuulireko ebikwatagana na bino badde nno nagaana naye nga si nsonga ndala nti ensonga eŋŋaanisa okwogera ku nsonga ezo ebintu bigenda omwana akoze atya Pastor Jengo era tukole tutya omwana akutobye ebintu by'omuntu tubuulire nga gwe yali mukwano gwe abooluganda nze nali mukwano bukwano gw'omugenzi Pastor Iga naye nga nafuukanga bulaaza ow'omunju so kyemuva mulaba nti mbadde nsiba muko akatono n'obutaagala kamera kujja kulambulula ku nsonga eyo nti nze nali mukwano gwe naye amanyi ebyenjawulo ekyamazima nali mukwano gwa Pastor Iga ng'akyali mulamu era ebizze bimbuuzibwako soose biisa ku mukutu guno kati gw'omulabi w'omukutu guno gw'osoose okufuna ekigenda mu maaso nti kituufu TV eba ebintu bigenda omuli TV omuli chaki byo bigenda naye ng'ensobi eva eri omuto wange omusumba waffe Pastor Jengo nti abantu abasinga bali bamanyi nti nze ninamu ne share mu TV eyo okuva ddala ng'omusumba Iga akyali mulamu nali mukwano gwe ddala nga bw'okiwulira naye nakyagala nnyo okugulamu share kyagaana olwaleero omusumba Iga bw'atuviira ku mpe mu bulamu bw'ensi eno omwana najja afuna omugugu omunene ogw'okuba nti musumba ogw'okuba nti musika ogw'okuba nti ahandolinga ebintu ebyo yakola ensobi esinga obunene kwe kwagala okugaba shares mu bintu ebyo nze omu ku baasooka mu bwongo bwe najja naŋŋamba nti ngulemu share mu bintu ebyo nakyagala nnyo kuba naki nkyagala n'okuviira ddala nga Iga akyali mulamu naye engeri gye nnali mmanyi ku byama ebikusifu eby'omugenzi nga tekisoboka mwana oyo kutundamu share tekisoboka kubanga omugenzi ebintu bye byonna yali yabiteekako caveat TV yagiteekako caveat ekyaki weetudde n'ekyaki yennyini nga tewali asobola bitunda kati y'ono omwana Pastor Jengo yakozesa olukujjukujju nene tuyita olugezigezi n'agaba mu share enno nze ŋŋamba yali ayagala kubba nze kubanga okujja okuŋŋamba nti seeka umalu jangu ogulemu share esente bweziti era nakkiriza ne mbiwuliriza ne ŋŋamba nze sisobola kugula mu share kubanga talina lukusa lumpaamu share bintu bino bitambulira mu mateeka nga bye mukimanyi omuntu abateekako caveat n'afa ng'avuddewo atadde ku kintu caveat munnange okubeera nga osobola okugyako caveat n'abantu okukikozesa n'ono omusika okukikozesa ebyo ekika kyonna kituula enkiiko ne zituula bakanso ne babeerawo balooya ne babeerawo caveat eyo n'envaako ekitwala akaseera akawanvu oba ebbanga eddene naye omugenzi yaakamala okuziikibwa mu mwaka ogwo nga tegunnaba na kuwera Jengo yali amaze okumpita mbwa mpe share mu TV nze nno nakimanya nti ayagala kunziba ndi musajja mugezigezi kye baakola ne balumba mukwano gwange Pasitani kojja kisimbowa ne bamuwaamu share n'asasulamu akasente ekyamazima baamubba kyamumazima baamubba ye kojja kisimbowa yagula shares era n'empapula zirina teyagula TV yo nga yo official nti nsasudde TV sente bweziki wabula yasharinga mu TV eyo ne basigala nga bamubba ssente ez'ebintu ebirala olwaleero gw'omuwendo gw'olaba agatta ng'era gwegwo ssente zonna kimbowa zaayogera abalaga lisiiti zaazo ez'okugulamu share mu TV era lisiiti alina yakugulamu share si yanguze ez'okurentinga ayina ssente risiiti nga rentinga bizimbe ebyo biddukanya TV ez'ettaka biki byonna buli kimu kirina obuwandiike kati kimbowa bw'avaayo abanje ssente ze bambi azibanje bazimuwe naye sirabawe zinaava okuleka nga atutte ebyo byagamba so bintu bino nze mmanyi bitambula na mateeka tubikwate mpola olwaleero amagezi gempa Pastor Jengo gali gamu nti ayo obanga jewa kubanga ekisookera ddala Pastor Jengo munnange yatwesamba fe yalinga atulaba
nga tukolagana ne kitaawe era kitaawe yafa kimanyi jengo oyo nti tuli mikwano gya kitaawe okitegeera kati kitaawe bwafa munnanga omwana jengo yabireetamu amalala yatwesamba yatugoba jengo olwaleero takyakwata simu yange jengo olwaleero yanneesamba kati noonya we muweera amagezi singa yakkiriza jengo nembeera nga nsobola omutuukirira n'ebino byonna tebyali baddewo naye obuzibu bwa jengo yamanyi mugezi nnyo amanyi ategeera atusinga ffena so ffe tuli bakulube era tuli bannaddiini nga ye munnaddiini munne nga tulina bye tusookedde okumuwabula oba okumukansolinga naye kakati gw'oyagala muwabule ntya muwe ntya amagezi nga yanneensamba tasobola kuntuukirira tasobola kukkiriza ate nze munoonya nga yeye yali badde annoonya naye noonoonya omuntu akudduka emisinde akwesuluba bba akwesamba jja yamanyi ng'ategeera nnyo so nabwe kityo amagezi ge naali wadde jjengo kudduka kwekwata gye tuli tulabe engeri gye tumuyambamu kubaza ensobi yazikola dda dda ekyamazima kyaki yalibanga egenda ekyamazima TV yalibanga yagenda era kyekyo kyenyina okukola nti kati nga ye jjengo mmwe aba famire ye jjengo mwenna kubanga kyekyamazima mukwano gwange omusumba pasita ija yazaala abaana bangi baana bangi sobola boogera na mu kamera wano abaana muli bangi naye mwemanyi mukuŋŋaane ekitole oba oli awo muntuule n'omusika wamme oyo pasita jjengo naye mulaye bwe muntuula mu maaso bw'aba agaanyi mujje mukuŋŋaane eno gye ndi amagezi weegali kubanga mujjukire wali kyaki weeri weewaateekebwa omubiri gwa muganda waffe mukwano gwaffe pasita w'abantu guli awo kati olwaleero bwe muteerwaneko wagenda genda oba omubiri gwa muganda waffe tugenda gwebasaawa abooluganda nkuba omulanga nga mpita ku mukutu guno baganda ba jjengo mwenna famire ya jjengo mujje munneekwateko munoonya nze sigenda banoonya munnanga omusumba jjengo yangoba nze sigenda banoonya kyembasaba mujje muntuukirire tusala amagezi weegali nga lina obukulu buno n'omutwe guno allah gwe yampa tegutuulidde awo bwe kinaaba kiina kikyetaagisa ddala nga ndaba mwemenye nja kusobola okubayamba magezi nga lina bwe kiba kyetaagamu akasente nja kukateekayo naye awatali ekyo ebintu bigenda bali abasajja abaateekamu akasente gaabwe nga kkojja kimbowa munnange tebajja kwagala kufiibwa ssente zaabwe mukkirize mugaane era amagezi gempa kkojja kimbowa sooka obeeremu n'ekisa ogende empola empola bwe banaaba bagaanyi okuteesana oba okwogera nammwe kati nga bino byendaba kingundi ono pasita jjengo bamugamba sayini nga bino ate takkiriza kubisayini nga ate waliwo bye yasayininga edda kyokka takkirizibwa kugira bita kati oba abikola tanzendoza yakozesa kakulukujjukujju lwakwagala kukubba gwe kojja kimbowa kojja kimbowa nkwegayirira genda mpola mpola sooke nkowoole famire eno bwenejja nentula mu maaso netutuula netwogera tulabe engeri gy'oddizibwamu akasente kokuba ekyamazima baakakutwalako baakasayininga nabo babiraba nti baakubba kyo kye baali bakozesa naawe n'obeera mugezigezi kati olwaleero olwajana wakibuuse luvannyuma nti baakubba so kojja kimbowa mbadde nsabuse okwogenda empola mpola bano baweeyo ka chansi be banaaba bandabye tujja kugonjoola ensonga eyo bwe banaaba tebazze munnange otambulenga bw'onooba olabye nange nja kuba siina kuwanjaga kulala kubanga mbayise mbagambye musika wammwe kitammwe muganda wammwe pasita jjengo nze yanneesamba naye nga nze ndimu kye yeetaaga nfunye olwaleero omutima ogw'obuzadde muyisajje bw'anaabazze baarakallahu fikum tujja kugonjoola ensonga eyo bw'anaabatazze ebiddako mbambikwasa allah.